His Excellency Kyagulanyi bamuyita Mitembo. Nkiddamu, Bobi Wine Kyagulanyi bamuyita Mitembo, ne bw'oba mukwano gwe akubeera mu maaso ebigere bingi, otherwise singa gwe yamuli mu maaso gwe waalibadde waali. Singa obeera mukwano gwange amanyi n'ekisenge kyange. Naye nga nnina omuntu omulabe wange ku kyalo anvuma, annangira, antyoboola era tambalaamu magezi ne mu maaso g'abaana bange. Naye nga buli ku makya nkeera kukusanga naye ani aba afulumya ebyama by'omu kisenge kyange okubitwalira omulabe wange? Waliwo ggaayi omu yeeyita President is man. But President is man buli ku makya akeera ku live na Nsereko. Nsereko atabalangamu ku Kyagulanyi magezi. Nsereko atakkiriza ngako nti Kyagulanyi agwanidde okubeera waali. Ani abadde ng'awa ebyama bya Kyagulanyi Nsereko? It's time muwe obudde omukisa. Temwererejjanga baganda bange na nsi. Muwe obudde omukisa kubanga egamba Bayibuli mbulira gw'oyita naye nkubuulire empisa zo. Kakati ono bw'aba ayita n'oli asiiba avuma ono, ani abadde ng'avuma ono? Guli gubadde muzindaalo ogwogera ebigugambiddwa okuva mu nnyumba ya Kyagulanyi. Ndowooza mulabye ensi. Onkakasa otya nti omulabe wange ennyo atuuka n'okunvuma eby'omu kisenge ne mbuuza yabiggyeewo ate nga ggwe atuukayo nti ggwe ate osobola okukolagana naye freely buli lunaku era nga kiri okay okujjanga ku pulatifoomu yo buli ku makya n'asomesa. Muli ku panic, mwanyiga eppeesa ekkyamu mmwe. Ndowooza mulabye bye babadde nga bazannya nti Kyagulanyi baagala kukozesanga mukozese eva si mukwano gwabwe. Bwe baba baali mukwano gye baagala kukozesa Luganda na kubeera mukwano gwe okumumaliriza n'okulaga ensi nti tagwanidde. Viri Itongwa nkwagala naye ng'ebyama byange osiiba ofulumya otwala. Eyannangira obusezi, eyannangira okumeketa amannyo, annangira obutamalaako, annangira obutabeera na maanyi ga kisajja nga buli ku makya mbasanga mu sitenseni nga munyumya, muba munyumya ku ki? Era ggwe amaanyi ogaggya wa okubeera naye nga teweekwese na kwekweka? Ebbanga lyonna lye muba mubadde mwekweka nga mubeera mwenna, obudde bubaleese mu masaŋŋanzira kati babalaba kyere. Ani bulijjo andoga? Ani abba engoye zange okuzitwala ku basawo? Ani anjoola enfuufu ku bigere okubitwalira omulabe wange? Mwe kambabuulire mwenna abali eyo, temubonaabona lwa bantu babali wala. Ekibabonyaabonya kiri awo kumpi nammwe, bakwano bammwe be bababonyaabonya. Omuntu gwe wafuula omuntu, omuntu gwe wajjulira, omuntu ayingira mu kisenge kyo, ye y'ensonga lwaki oli mu kubbira wansi mu nnyanga. Mwegendereze emikwano gye mukwana. Nkiddamu, mwegendereze emikwano gye mukwana nga temunneegendereza na bakazi be mukwana. Kubanga ffe abasajja baba bye tutagamba bakazi nga tubigamba mikwano gyaffe. Bakwano baffe batera okutumanya ennyo n'okusinga bakwano baffe. Mwegendereze emikwano gye mukwana. Kyagulanyi talina magezi, Kyagulanyi takola bwati, Kyagulanyi ali kino, Kyagulanyi ali kino. Omwami oyo tabangako na kigambo kiwoomu eri Kyagulanyi. Wakati mu kubula kwa Kyagulanyi ng'oli mu kubanja Kyagulanyi ng'amaanyi ogajjawo agaleeta Nsereko, kitegeeza oyagala kukwekula Kyagulanyi batte. Kitegeeza ggwe ayagala okulinnyisa Kyagulanyi ku bbomu. N'obatunuulira President is man, President is man. Gwe bagambye nti Blaise Compaoré teyali musajja wa Sankara. Museveni teyali musajja wa Obote. Idi Amin teyali musajja wa Obote asooka. Those people babadde nga bw'opaleetingira munda ebbanga lyonna naye nga nkwezenge. Parasites tebagattako, batoolako obutoozi. Amaanyi ogajjawa musiraamu? Amaanyi ogajjawa agabeera nga mu boogezi bonna mu ggwanga Nsereko gw'olina okubeera naye nga Kyagulanyi abuze, nga ne live z'okola zirifaalinga kubula kwa Kyagulanyi okubanga y'alina okujja okusomesa. Nga buli lunaku nabagamba, obudde mubuwe ekitiibwa. Tebukeera ate tebukeerewa, ne bumala ne butuuka. Yoyo nno eyakaaba jjuzi, musajja waffe bamutwalemu ekizayiro, bannange musajja waffe bamutwalemu ekizayi. Gw'otaswalira na kuswalira, ng'oswala n'okunyumya namugeya mu lujjudde, amuwemula mu lujjudde, oluusi amuweebuulira mu baana be mu lujjudde, n'omuleeta ne mubeera mwenna mu masaŋŋanzira. Oyo aba mukwano gwo? Kale at least kwekako, at least kwekako. Nze nabagamba, nze mmanyi omukwano gwe mulaba wano. At least kwekako mu nkukutu, naye amuleese nakkadaala basomesa. Nabagamba ekintu kimu, I can act full to know abeeyita abagezi naye nga be bafuulu. Nze yeekolera itongwa.